Kabako naye kiki ddala? Oyimye. Nze nga nnyima biki? Sigonkereddemu ku makya. Nga lwaki toyima? Nga nnyima biki ekyekinnyimya awo ssebo? Lwaki toyima? Onkedde ku makya mbu kyonkoze kiki kyenkukoze kifaananyi kyange kikyolabye. Sinaba postinga ku kifaananyi kyonna. Eza buli buvidiyo bwetulingizalingizaako. Buvidiyo ki bw'olingizalingizaako? Olina omukazi ddumu n'omwagala okufa kati ofa kinensi. Weereza gweffe tulabe. Sina kye ngenda kuweereza mukwano. Oli mu inbox okuba amasimu olemedde mbuli lwaki tusaawa nnya zigenda wera 5 ez'emisana. Naye gwe ebirowoozo biriwa? Awulane nvaako ten experience kati ekuwunziza ssebo. Tegenda kuwunziriza wange. Olingizaako. Olingizaako ki omukazi akuli awo? Era nekabako okuva ku ssaawa 3 essimu ogifiirako. Mufaaki. Anti kyembuuza kiki kyofa? Olabika olina mu kwekuba kasabbuuni. Ulira bw'oyogera. Andi ubezi mbuliri. Kati bu video gina bukozesa ati. Ye bu video ki? Genda ku Instagram yange olondemu akasinza okusanyusa. Naawe obulina. Anze osobola okumpeereza n'ogamba. Anze okamumala akababba. Sina kababba kenyenda kumala. Nvaako. Kubira ddumu. Nze tondeetera bizibu. Onkedde bukezi out of blue. Gende wabba watukola oluyimba va mu byokwekoza. Subwa. Ani gw'osubwa? Osubidwa. Naye wallahi kabaka engeri gy'ogeramu oli weekutte oli mu kwekwatira. Nze sira kyensubwa tonaga birage mukyala wa ate kabaka onvaako. Amanya n'eddoboozi nze Patrick Ssemwanga. Obulamu tebubadde bubi okutwaliza wano. Ensonga endeese ensonga za mama wange. Mama wange ye Madamu Zari yesewo. Mubadde temundaba olw'ensonga emu endala yenzeera okuba nnyo olunaku olwaleero. Madamu Zari oba mama wange yanzaala muganda wa Ssemwanga. Mugemanyi nga Ivan Ssemwanga. Era ensonga lwaki temukuze nga temundaba nga mwana wa Zari. Ensonga nti nakulira wa muganda wa Zari. Era nange ebintu bino nakajja mbimanyi nti mama wange oyanzaala. Ensonga lwaki mubadde temumanyi nga mwana wa Zari nakulira wa mukwano gwa Zari. Era nange ebintu ebyo mbadde nakajja mbitegeere nti mama Zari ye yantwalayo nze oyo mami gwe mbadde nkuze mmanyi nga maama wange naye nga yali mukwano gwe.